Yes, okay, tugende masa tune tebu Sega Film Production wakutu sizako Sekata wa sinaje yenanyini filmu tani kabutani si Iranga tugende masa mbulamba ramba Chisacha Jennifer Mumbeja Maria mnenga kusukuri ni kwa ninyo chatani kabutani si Iranga tugende masa nambiru taopista Ngani tugende mlakomu initanika Na mwanje shifra ngane kusukulini kwa rinyo Echani tanikuwa tugenda maso Nyanzi ya haya Nenga tugenda mula kumu sinema Echani kunyanyo tandika mutande sese kanja Kuropati ngane tugenda mula mamwene tandika Tucha tandika mutasa tugenda maso Na jemba shadi ya siraje Atenga ne hanati na kitende Nenga kuwari hanati na chitende Na nyondo jen Tuchatandi kabutandi si tugenda maso Sun Rose Iyawandi kurugena munuri njini Iranga sekata asiraji na jarunda bazanyi Inutandi kantandi ketugenda maso Oundo Brian yakoze ku graphic season na Intandi kwa film genda maso Oundo Brian ye director photographer Ne sekata wa siraji Iranga bazanyi Ashraf yakoze ku lighting Itandi kabutandi si Oundo Brian Najakula kusaundi Atenga na mbiru topista nikisache Jennifer Nibaja bakula kubiyo wambalu Sekata wa sinaje na undo brani Edito mafiri mwenu Itandike na tugenda maso Iranga sekata wa sinaje Ye director wayo Uwukuntiko Ye film yetandi se E manyikidu wanga the decision E chichasaru wawo Samne mukasera kano tutanikira ko champisi wala okuva mu kibuga waluwo mchala gutulengera agenda masa ina bine bigali ebyaba na batambuza kabalagala kati abali awo ogenda okweregeza lwo mwami atuse namunange ensanyu sokula ba yamusanyukira nnyo kubanga amulaba omuntu gabasanyu sokula ba kwegama kiba kitutebanga denenga tumekola chi Tebada bagana Kane na umichara gama yita msubida Emisede bisinge chochota subida Adika tunda chateka u Nagamu nenga bomba nyebe chale Tulieno Bali mkusika waya nkumbi Manye nkumbi obanga sika waya Atenga teko ma Kane na yasanyu kanyo kubanga amulaba Nange mbade siku subida Nyo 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 Nyoge, bweda, mamu, baba, tata Agafeyo Ndadi omuto Kani gamu gamu nangu ubadu jani ngamba yi Umuto mgogo ufajata ambula Amumanyi yekaye mgogo ufugo yari amanyi Ngatulia omunange nafetulide kukibugoku Omami onari kuchibuga Omichara alikucharu Anga Njaka lorame Mbela o wanonuma Kaninga mgamu nangoroza ni najendaga Onaye uza nagaba ni inaye tochuka ko Bari bari waganadane yomichara unakumi ranji ranji ute kumika Omuniga ajiita enjeru omichara inaye na inaye ranji enjeru ya wewa respect Nimbuza Kituwaziruna Ninjukia Nibangu ngantijari Na yeti Ere banga mutakari ama zenga tamulaba Uyambu Na yaba deyo ngabuza Mwenyuanyiwe baso mabuna Banga dene babera kubuna Irane yaba anga kwegamba Buliomumu kukula kuno buliomu na hakuwa atabibie Uwana hakuwa atagage Kadingabu omanyi munangi ilo moyo guruma Nenga wanangi mkwano kwa angonu inaba sindamula bako Na Chindu chinungane china ansanyu sa Na mwenyuanyi Ngagenda maso nga munyonyola n'okukoma omukyalo muno munange tabadde wa kujja kati naye munanga yagadde abenga gyafuneyo omuntu ayinza omuyambako ewuwe omanyi abeera wa mukibuga eyo mirimu giba mingi yakola naye omukyala gwalina kwegamba obudde butone wakate babeetaga omuntu alabirire waka kyekimu ku bimuleese okuleekaanira ajja mukyalo eno Era mukujja okunoonya omukozi n'asalawo abenga ajja okuleekaanira ku mukwano gw'enfanfe naye babadde basembye okulabagana kati ssebo omukyalo ono we baamugamba nti banoonya mukozi ono yamugamba ni kasooke tuyite owange
Ngamu nebo wamanye ensi ya chuka. Abazada abana wabateka wakaka senete kacharabika. Kachaina yo mwana wovu wada. Ngagama ni wovu mwana wange guwani badotu wada. Ngabamu yita Betty. Wanji mama. Iranga wamanye omuntu ali mwe bisoboza nebi janjaro matama. Ngamu gachimanyi tofunye omukisa. Chakola. Unurwale ngiru mwana na agama ntia jakolo mwana adee tigereza. Namga munangi bakutwale obengu ukula kumirimu je waka. Uno mkwano gwanga jakuwa kusasura bulungi. Mkwano gwe mama Betty yari ya soma no mwami unuda. Kati Betty che yakola angateka moru goyo. Urwale urase kukuru ilio yagwa abaru terese na alujayo. Munangi maliriza enviri zote zichu usibu wako. Enviri ze kyalo ziba zisibwamu ze zibikaze ziranga ze zikola buli kimu kale ekyo mutakanga yebaza na utasizu okunoonya kwembadde ngenda ko anti mbadde ngenda okwetulula ekyalo kyonnanga noonya mukozi naye kompadde omwana owuwo ate ekyo kinkoze bulungi nnyo era ajja kusanyukira ddala bulungi era munango nyambidde ddala naga neto wali buzibu embera yone nebawo ojja nokubira soko kwate enamba yesimu namba yesimu yakubera mu mbere eri kukapapula yambagana kuwuliziganya munange mwana wango be nimpisa ese picho jikomba tujiulika mu byukombe box no jabya tochikola bajja kugoba owulide akitegera mama babuli lilo mwana olongosebulu omanyoge na kumulimu nga lwa kukufunide oyino kulai kandi obuli lilo lono nalo lugendo lulala kale mama yasanyuka nyo omanyo kuba no mwana obo wale wakao nga takola takola chi atenga guno omulembe gwa nsimbi dala awatali sente ebintu bitambula munange obwa filimu ngabo obumanyinga tujja tuyingira site ere mbera yekibuga ebe yawukanira ddala ne yekyalo mala agenda tuka agenda okusanga eri ekina Uganda kikutte jembe ye mukyalo w'omunju omanyo bano omukyalo makane bagamba enjala yamuluma n'ajulira naye kati ono bambi yali emmere n'emubukala nga mugamba we nagambe nti nja kufuna omuntu ayambake waka nga agamba kino kye nabadde ntegeeza era omukozi muleetedde ddala bulungi nnyo n'agamba munange mukyalo gye tubadde tuladde okubanga ne tugenda gye nsanze mukwano wange gwe mbadde ndudde okulaba era yagenze maaso n'okulekaniya mpa omwana ono ow'obuwala ng'agenda maaso annyonnyola omwala akyetegereza waliwo ekiraga ebifaananyi eri mukyalo kyolere kiriyo ekyebifaananyi ekyo amaaso gali ku TV omukozi mumujja musakala atandikirewo okumanya ekinaamunyumira ewaka kati yalengedde TV ajja gira bagimale mulangi ozanya n'okuzanya kale taata yeewuunya nnyo bweyambye abantu bangi bayamba abantu bwe batwala babe nga bakolera ebweru na biki kumbe naye mukwano gwe bulijjo ayina omwana kyamukisa mulungi amuleese kukola wuwe naye nga bangi bayamba nnyabo bwangi bwangi nje tuli mutabani we waka n'avaayo maka mazadde balina omwana yooyo engeri gy'obadde gy'oli ku nsonga ningamba ate nzire kuliudde buyita ate gyeŋŋenda ŋŋenda kusakula gyenjagala ŋŋamba omwana kaŋŋende wuye mutabani weka taato naani ate kubanaabya kumyaka gyenyiya kati saazino nawuuma nti ono muganda wange bw'abeera nga mwana wa kari yamugamba nti munange omwana oyo gwolaba muganda wo nkweni kyogamba taata bulijjo oyina yo mwana nga situmanyi nkweni anti wabeera muwala wa mukwano gwange mukwano gwange kwegamba omwana waaba wange kyova olaba naawe era abanga muganda wo owulidde ono adde amanyi taata aleese muganda we kari ngamugamba sooka omutwala omulage ekisenge gy'alina okubanga gy'asula yitawo gwe naawe
Bamu jia mchalo. Mwenye Bamu lesa kola mirimo na ada angala mwerewe jisoka. Jini ze zidugara. Mugeno bera chidi. Choyo. Se kugambia mulengeza. Tota ni kamulengeza. Kugaye mtu wala mchisenga ato mulengeza mulengeza. Chogamu. Kati ada mnyumbo jisa chibida antiana abu lidamu. Gerish. Gende elimu lukuba awo kwa ata awo kugundi awo. Ha. Ha. Nisawe ni mkobogo. Chalo. Chalo na mchibali nge chalo. Kusula mbuliri wa mreguni musula nengo kububuza. Omwana mpisa ze bambi ntonotono omwana ono omulenzi ono munnange efilimu egenda maso lunaku olwasuuka nga lugenda naku olwaddirira kati batuli awo Eleja daddy, mami kajambo. Storage daddy. Mama umeenda mukachai ngamplede nyonta. Ye mwana we waka. Kakati mwana we waka ine ngoma yaze nayo. Aine ngoma yaze nayo. Kwani mama? Omuntu atanise de mirimu je. Ate mukyala badali manga tulakita. Buno obulimu obutono buno we buna amulema buno. Kufumba buno. Watafumbe ngerebe chalo kubaba kira nye chintu chetimpa no mnyebe katinya masima nyoba ama nye tuwala yobino umana arese mngoma kakati wanuwe isoba angaba zungu wade baganda newe isa angaba zungu anto unabu umana gubalesi ata mnange bana abagamba kwa umana yakula arese chintu chebali muserefi chitule na magulune chika nyugeri ne wada mbifana Ana kadi muzadde walingo bano balaye mbanzukize isera byafe isera byafe lwakwe byafe byalinga bya mayuni bayogobera nga mayuni egenda maso gwe uno mayi kadi uno wambuziza Oh chimanyi uno mukazi wange mukulaze olide oyino Omwana wa baba zadde bamwagala nyu. Bape nchegera mungi. Bemba mukulaze manyamba mukulaze. Ye. Kakati. Ye baba. Omulabirye mungi. Mba nyagalo obengo omulabirira. Owulide obo ino muwereza manya webanga enze mulangira ono ye mumbejja. Oyino okubanga tumuyisa mu maso. Kale vawa ulekera okuchumira. Egenda maso. Nango mwana tuono. Mwana tuwa manyo wana tuwa wabane chejo Kasitola ba umuzade nga ino mwana watu Wakamu mwabano manyo mwana wa mkula nye chejo Bale mbifana nye Pare eri Konkano ujo kunzire minyire toka tokande tere minyira Chivano wabane wabebe kwanga chivino Chiri yao choge na mwogezinga wechisanzi Kakati muna nguruva nyuma Chikazi cha tunachonga wechavude mchalo chale kedao kuna ba kwayo za Ene wana ba sabuni waka uo Echo chiru wanyanya wechalo Kadisebo nukendu kwe chikiriza cha Muna chalo ono netuganyi Kale chalo netuganyi na yato mreza Gendu kwe chikiriza umano na hava kuna ba Na yera sebo ulikusiga na sigira wa sigira daro hey! Agendu kwe chikiriza anga sobo loko yeah. Anangi Ono muna chalo ulijua ikane sestiru Uwola basidu Mutaka Nazawu Aina charengede Kuwa katie bitundu vino fune sanyo Mukazi watu alimu kwe siga chizigu Nga buhuma nye chizigu nga wakachira bagu uwe charu Agara utu Wawe mama Nyabo kwe igunaye wana Baba nsiri baba u Tereda tam bain bain Boom Filimu yinu Omwana Mami ngabo manyebye chalo Omwana omwala inzo kula natuka miaka ejo Ngabade mulunzi ranga abadde alundi deddala ebisibo bulungi Omusajja laba wajja abitolosa
abitolo seze bisibo nene bintu byensi bino bizibu olunda no nolunda no gandi guzo omutufu omubbi naveri na atwala byamanyi tahano ruvanyuma ekiro nabadde nibase nimpulira nga abantu kakati bwenzizaati okukebera bwetunudde nnyo bwenti ndaba nga bigere bya muntu ndowoozezza oba yabadde musezi Kampala naye wabaayo abasezi wulira wabaddewo abagugu abayiringita ekiro wano maama abadde yeetegereza ebigere kirabika batandise obbasera kyo tuba twebase kanoni agamba munaye naffe waffe waliyo abasezi gye twali mu kyalo kati kino yamulekayo nno yekka maama we oba yesu baamulye eyambe kati mba ntuuka bwenti wulira nga sina nakimu kyenneekoledde yadde bwenti ekintu nekijja kijja kisooba nga kisooba kijja ujje wulira emboozi y'ekyalo kijja nga kisooba kijja gyendi kijja gyendi tumba ono ogenda okwetegereza soko lindeko anyumya ne maama nga alinga eyeekanga enyumya gyanyumya anyumya bwadde emabega kumba omulenzi ali eno omwana ono tampaabira alabika amugambye kubanga okwo okubuukira engeri gye namubuukidde alabika amunyonnyola kumbe maama bamunyonnyola ku basezi b'omukyalo kati omuneka yali eri alowooza alabika ampaabidde alayika mpaabidde n'amulinda gwe nalingiza omugambye ekyo maama omugambye ekyo obadde omugamba ekyo baba siina kimugambye gwe nagamba siri baabawo ogenda okulya maama amuyite bannange abaana ab'obuwala basanga ebizibu efirimu gye tulaba egenda mu perfect videography efirimu egenda maaso munnange ebbanga nga lyetoloola efirimu egenda maaso mukazi wattu ase n'amazzi ag'omukyalo gaabanga ga mugga kati aba ali awo nga maama tamuyita kyava asiba amazzi ngajja mukazi wattu mugonvu nnyo era muwuliza emirimu agikola bulungi wangi kandi nga mugamba mbadde nyala obubi nga ogenda ogula ebintu ebikozesebwa ewaka ebisinga byaweddewo nga mugamba genda oleete omugaati oleetereko kye bayita bulubandi mukyalo ne waabwe gye bava sebo bulubandi bamusiiga ku mugaati aba akyamugamba ogenda okwetegereza za balansi abooga muntu okubooga abajjudde abajjudde mwana okubooga abajjudde efirimu egenda maaso anange wangi oli mulwadde kale ngaasooka mugambo naye wadde ki ogera olina embeera gy'oleeta li ya bulijjo kani nga mugamba tuyagala kumbulira nti oli mulwadde kubanga tuyagala kutwala mu ddwaliro bakuba amakerenda kani nga mugamba sooka ogenda ogula esukaali ne sabbuuni mwana ono okubooga kuno kiki okubooga kuno kuki wanywadde okyaŋŋamba maama omwana ge sokolere agenda omukebera amaaso nga ayeruukiriridde omwana obaana bano baba boonoonese ogenda omukebera engalo engalo zino zirina engeri gye ziyeruukiririra ddala ddala n'abanga omuntu atakyakola mulimu gwonna ogenda okwetegereza omwana yayonooneka mwana gwe watandika ddi ekintu kino jjukira n'okufuluma si kya bulijjo mwana gwe lwaki kati wanzita obwenkaniddawo omwana gwe baakaleeta maama nsonyiibwe yasoba dda bambi nga bamanya ebyekyalo kati bamugamba okusoba tannamanya oba okusoba oba abuuka masaŋŋanzire oba obuusi kiki
sente okoye ntere bye mutumye kani gahuga masoko gende muduka omwana ya sobada kali kumbe sharpshooter was a shooter sharpshooter yali serious baba munange efilimu egenda maso kakati no munange oluvanyuma tugenda maso nekifaananyi mwana muwala agenda maso n'emirimu bagenda maso n'okukola buli kimu kyonna kye yandibadde akola abono mu kaseera kano wetwogerera ne maama yakwata ekubo n'asooka ajja atuuse asooka amanyi embeera akyegenda maaso wa omwana gye yajja ne taata yajja okulayika ndi amubuuzaako mukwano gwe baali basoma bonna ba mukwano aze abuuliriza mpola kale nno waalinnya eboda agibuulidde bulungi nnyo gy'alaga era ne bamugamba watuufu walaga ono n'ali mu ffumbiro agenda okuwulira abanyumya amaloboozi kyava awulira bannange maama si kwe kuvaayo era de maama era de mwana wange oli otya maama alengera ekyana kye babadde tebakikutte bubi bakirabiridde kati kumba ekyana kino waliwo ebitundu ebyakimenyekeramu mwana anyiridde ate ebiseera ebisinga bagamba ni omuntu nga yakafuna olubuto bwava ku siteegi ye ey'okubooga siteegi eddako yakunyirira olubuto lunyiriza muntu oyinza okugamba obanga onyirire obeerenga lubuto kugamba okunyirire kubawe kujjira abo kaakati ono kye yakola ng'amusunako ng'amugamba mpitaako yamusunako n'amugamba mpitaako kyava amuzza mu kisenge ngamugamu ne mwana wange nkuyise wano njagala mmanye ani yakufunyisa olubuto kuba kakati ekintu kino kizibu nnyo maama wo bw'ana akimanya njagala ombuulire kubanga kijja kuyisibwa buba kijja kuba kikola bubi maama wo okumanya ani yakufunyisa olubuto nga nze sinaba kumanya akusemberedde totandika bintu byakumoola ebyo mimwa otandise otuswazaswaza buli wamu otuswaza ora maama wuuyo atuuse bwana amanya ni oli lubuto maama tebamugamba simugamba biki yogera ani nanyini lubuto kumbe womekata kwongeya tonkabirira olwo bwe banakukuba ngamugamba ni kampite taatawo olabika ye yana ojja kutya oyogere ng'atandika kwekabyakabya taata ali eno ne mukwano gwe mugenyi bagenda maaso banyumya mugenyi we mukwano gwe we twazirunda twasoma ffenna sokojo waliwo ensonga enkulu ng'amukuba akaama ng'ayitawo taata bamuyise omwana mu kisenge ate kiki ekigenda maaso miitingi kyeri wano onaabadde ki ng'agamba ni akubuulire ndowooza nze kaganya okumbulira gwe gwanaabuulira ambuulire ki ali tumbu wangi ye iko tumbu tumbu namna gani iko ndani gwe lakini ome amabunda wagajjawa tumaze ebbanga ki
kumbe mwana amepeleka mabunda ngatetumanyi without our consent kino chitu swaza katonda watu katimbulio lirubute byadala ayutumbu ayutumbu Oli tumbu wai kona tumbu Wani olubuto Yogera na nyini olubuto mangu Yogera Mwana goba joku sempi Yogera olubuto lwani Lwani Ani Yogera Boru ino ulianga akaba omatu Atewa ni vyana viva bigumunga vidi embute vyo Lua ande Tinawele katumbu Totobo zabu za nawe ngalwa Tuyo kwe manyo mange wano Ono mwana wamonju ande nari okayo choga Tata kwe mazima Pro waidiza mwana wange yogero mutufu Ene muto lua ande Atuare elea Kati mulete no mulumiriza Iye ba mulete Bas Ale kanzemba muko Le kanzemba muita Ukulide Awairizo mwana mumune baba wo omunju Mama najja nakuba Ali wanalinga ge batadde kamagundi daina mu matama Oliwa Kani mama ya kubira mutabani na soka mbuza jali Kale kasichungu Na gamba ni soko yangu kuwa no waluwe nsonga ili wanu Nyangu ilakati Kati umana siyari wala Tata gendo uli nyindi musiwa Sindi na chemu babu ukidida Hei Kono wamu kubi ulimu labi Atunulanga chebe ganyi Kati ono Aja nyonyogera nyonyogera Bage munyumba no mulimu omugenyi kine kiwere mpisa za chontono konkana wansindi chana inijo kugwira abantu babendi omugenyi ugenda kwedigiriza abane mpisa bali mukwagobera mudiro no begwira Mama ugendo kwetegereza anti banange bana abana tebanjwi bajja kunjira swakaba bayinzo kuyira swakaba awo wayo swakaba sangara nange into yotubawo tubawo hai dale kenzi je kale yangu aye bebana bo munju kati omwana omulenzo oyinzo okyo kwanira mu nyumba ya kitawuni nubiranga nokuleta muleta you people must be serious Unu mkazi watu ya gena na chagani. Haba nubi na kuzi ntubachabu ulidirwa. Labo mwane impari zayamba denengu zayamba dengaze wa sezara we. No tule wa sezara we no kusada kuno usada ku. Antari wa kujiniko obunyo alimu serefi. Kadi msajja mkulu nga amu hita munda. Che chiriwo. Bampiti bampiti. Omwano ya alirubutu. Kati ato wabirubutu ilabu lijota aluina. Olubuto olwa mwana mbadde manyiru wa mmere Mungu wale Yogera Agambye chichi Mungu wale Olubuto olwa ni Nuruwa Odo yagala kwogera chichi Mungu wale Lwani olubuto Ompa iliza wa iliza Yogera Olubuto olwa choku wani lwango Utani kautia Uyinzo choku ugira ucho Nundo mfamu Olubuto olwa ni Bwa mnyiganyi gabu wa msokola Mama duma nga yeso wa mwini Toka miendi olubuto ruono Bambi ati mkuba Ngabo manyimu nanga Achiyode yoda wachiyode Vahyo tuyoda muntu Beti Mukazi watujimutamide Uli mukazi Kalinga mugamba Njagala tugiringa abantu abakulu Manyoli mukazi nange ndi mukazi mama wu Njaga lube ngomboli damazi mama tufu Olubuto vya dalalwani
njagala umbulire ddale nga mugamba nisago like kubani waliwo ensobi yonna ku kino kyeggamba njagala umbulire nina nyini lubuto mutufu namugamba mami kintu kyeggambye nga mugamba wayiriza omwana wange nze nsale magezi malala naye nga va kujo yamugamba onimba namugamba nti munange namugamba nti omulenzi oyo yandeepinga bule mpinzi era nankuutira obutabako omuntu yenna gwe ngamba kigambo ekikwatagana ku nsonga eyo kuba yamugamba nti bwoli kyogera nja kutta busi naye kati era empizi bamukube kumpi kyenkana alinga afudde yakwata mukwate katata nena deno nasoka naso namufutiza negwe mwana gwe kati nga mugamba njagala ombulira amazima omanyi omwana omulenzi asera na kitaawe kati tubulira amazima ffe tulabe ekyokukola wulira taata amugambye mbuulira naye yavaayo amaanyi gamuwedde watu oluye yamwongera mama oku mama oba yali maje bolilinga luzuka omwana wakwata mukwate ade kibyogedde kadi kibyogedde omwana yayogera ekyama nti mwana mulenzi ono yayina ebbala okumpi n'adiweya wano batereka emitayimbwa weriri ebbala eryo kati omwana abyogedde kyokka nga ebbala eryo mama yeyali alimanyi kuba ye kazaala mwana ne taata kati baamukuba oluyi kati yamugamba ne basindi bo tugenda bagoba togenda kutuswazaswaza bwotyo ono ye mwana gwogenda okuwasa era yagala gaana omwana w'abandi nojja omutuuka naye mama leka naye kunka kati gakobu kakatisa otyo wiika ki ekigudde wano ono ogenda okweregereza omulenzi ava eri apasse kaate bamugambe busindi babugobye afunyisiza omwana w'abandi olubuto alina omuwasa ebyabawala abalala besonyiwe bebikiki kati andeka naawe ate nkuleke kireka naawe olaba omuliro gwatuuse the fire on the mountain abakulu ne bavaayo ensonga zibatabo eyaz'okukyala byamusobedde oba kiki ekiri mu kisenge abagenzi baseka badda balinga abafunye bonna bali nga mugamubuulire munnange mubuulire leka naawe tunkaka oba nja kwogera njogere oba kireka aliwo obuzibu nadde eddakweni apaana ono wakomerawo mama mbula ki kyemukole tusirwalirako genda oli mama amanse mpi mama amanse mpi muveeko mulabe sibwe omwana neyekyanga kyanga bamugaye kwate kuba otambula otuviire lega wano obuseegu ensi eguddemu ekizibu ensi eguddemu leenya jukira taata bamugambye nti abuulire mukwano gwe naye ng'agenda mubuulira ki njagala olabe kaakano mu kaseera kano okudda erudda waliwo nobimusobedde sindi obadde ki what has happened nkei nazala nkubye nkei nyankubye oluyine ndiite jambia nkei nyansimude nyo mpulira bubi nyonyonyo naŋŋamba nisiddamu nagenda walenzi bali banazala bakambwe ebizibu biguddewo
Joel, mama we. Akaba bukabi amanyi gamugwamu. Neza bulijjo mbagamba mwene nsi bobo sekaseka ngo kimanyizo nensi kozo sese. Zigenda kwenkanankana namaziga gojjoka aba. Abaninga bagamba it will end in tears. Ah ah. Badange. Kyandi nyume nyonga. It ends in laughter. Kakati mnango manye chadirira. Oni yakwate kubonaja. Yerowozo bachizibu che kya tusewo. Chavatula wano. Yasanga yuno kwe kumula Musa. Bambi aine mpisa. Kakati no ono yaja anonya mama. Mama chavavayo. Siwe tia mama mjevali kweni tujikula namo mjevali. Sindi mukozechi, agambia. Kaninga mugambane sindi mukozechi, kweni ya gwame tu mukozechi. Hello, nata kukumanya. Anti angambi walwe chivadeo ni mama juro nyakala kumanya. Umanya ngani, ruzi ngani. Obadu ya mela. Bwe mtu we mtu andikoru sidiki uruno ikomu ijo veri we nawe no jano yuani mbala bezo. Katika nkumulili. Ngatoni nafuna mpize na babi soli. Wandi badozi nga akamanyiro no baku ukasa. Koyi. Tosobola kumalaka jano mbuza mche tukoze sindi. Wano wabwe iyo mbuza ngani. Alina lubuto. Ulide. Ile chobo ino kumanya gamba sindi wa ave kujowe rojowe la ino mkaza alino lubuto. Mutu aneri gasia muamu abata zara. Sintegede. Banangi. Tobi tegera. Atuwa mtegeda. Wato mtegeda furumo gende. Mama mukubi. Hadna wenyendo kuntereleza. Hate watero mnaanka yue. Mugani! Kanange woshako kuntera. Furume weru! Hati navahanu. Ndakesha mkazi yue. Masiki. Gwe. Eh. Pana. Beti! Owae. Jangu. Beti jangu burile. Ono mama mulala. Eh. Atofuka mna. Dindako. Tudu. Kati mbunyo. Na mgani wa igwe. Chechuna chumade. Yono gwe nkugambo mchara muna angechana chatu. Yono mkamu ana. Tudu mku jano ngo zunga zunga. Yowe. Uwa mulia umweme sebiziko vibabu zena modano zunga zunga. Matama nga kuri ngama vege. Tudu ya mutakaranga mudewe mujamu zunga zunga. Temanyi vya kola. Musima nyombuza chetukoze sindi. Mugambe sindi afuno musajyo mwala jowe la amuleke. Nchaba sabula. Ahehe. Watu mina vya kola. Mungu mkati soroja. Mungu kata wana wana. Omula. Punzo ngilako. Omula bie. Mungu kata wana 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 wana. Ya jema. Mungu kata wana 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 wana. Alimu kuzimula. Oba ingi dati ya chikomera. Bamu kubataga la genda. Ono gwali kwa wampi. Yangu. Yangu kali. Kulage ya kule sewe siruwaza. Akube mpi. Arena akutula kutuva unka kasa. Zanya noku zanya. Kakati mnange sindi. Te yamanya anga kundi nazara inzo mchawa. Sindi. Kati sindi. Hati konka wantu masi manjina arebo mcharogu. Ya kante rempi. Na uranze na matama ganstora jori ntisibia kujerikani. Chop manjina. Kale banange mazemu nye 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 chiagara. Jore ya funi sako. Wachimanyi jewe la ino mkazu malari yoro butu. Wesi waku jewe rombo ulije guo geno muzari ya wali waku sose. Omukozo kwa. Omukozo we waka aliru butu. Wanji? Era jewe lo. Bagambi ya ito damu kumwesi sako. Kubanga ino mkazu. Wee ni rolenzi. Eyo misanga. Ono ba mkubi ya MP. Embarabe nezito jera buto. Omanyoko to jera. Nafuna mwe mpia azini embarabe mpia. Mkumu jene kusome ya lezi wa mani ya zeka. Mkumuli. Bamu kubie. Na ula na jasora wa doku tunura. Munange. Efri megenda maso. Kakari munango ruvanyuma.
uniform ya kuna mwabuzi waliwa abatudia binganda mjukiru no mwala wafu mjua wafono kubaita Betty Betty yeah yeah Betty mwai ni mwala wafu yungu mwanyi na zonu ya ngamba kakati no mwanyi na buchanga mama Betty buchanga hava mchibuga ebintu bibadde bigenda maso n'okulekani bimubuza abuza jukira geza ko kulekani agalu kwanga amanya amazima nene waba wengeri yokulekani kugaba muisa wala era yarabanga family waluwe bintu bitabuseta busemu ngabantu siba sanyufu era yavayo ngensonge zitagitegede bulungi byakwate kubo kulekani ajja mukyalo kwato mwana no muwai bwoti lengera bajjo kusinkana muganda we mukasera kane nsonga bazituddem Omwana jeba mtu alugendo kula wala ikawaluwe bitateredde school fees omwana mulwadde ngukuba akasa nga tusitukira mu ngaba kariaba nga baluwe ensonga etategerekika boba ga abachayinzo kwate kubo kujimaliriza omwayi ababulire bubulizi kiche kigenda maso okuwa yo omwana nange te yakola ki te bano bamunenya ekyo omwana okula ikanga akwate kubo okutambula ku nga tebategedde mbonga ba family kole mangu umwami ya kigere nti nno ki awulide oyu ya muzala kubanga kati yagenda agenda alinga mukozi kati wetuogerera wano mwanyina aine ensonga jagala okuleikani ababulira bwababulira ensonga eno bano bo bamanyi bulungi nnyo ekyama ekibadde kisirikidde ebbanga eddene era kojja yagamba omwana oyo yatwalibwa okuba ni akola maka g'omusajja oyo naye nga tamanyi nti atutte muwala we era agenda maso n'okulekani annyonnyola nga mwanyina bwe yakwata ekkubo okulekani yalina omwami oyo balina engege baalabaganamu mu biseera eby'emabega era ne bagenda maaso ne wabaawo ekibaawo kale nno lwe baagenda okuddamu okuba ng'abalabagana ng'ebbanga lyetoolodde oli n'atajjukira ni mu kulabagana kwe yalabagana ne muganda wange ono yamulekamu eryamugema kati omwana baamutwala mu kibuga ali eri akola gy'akolera tamanyi nti omu maka mwali omwami oyo kitaawe eby'ensonyi nga binajja jewera obugoma yabukuba era omuwala ali lubuto njagala olabe ensonga eno bagenda gikola batya kikye kyakugaana okugamba omusajja nti omwana kati bamubuuza lwaki tewamugambirawo nti omwana we ekituufu we yagenze mu tawuni kyekyabadde kimututte naye n'atagenda maaso nakikola mu budde ku lwoba yasanze famire eyina ebizibu ate waba anoonya mukozi omuwa mwana kandi ng'agamba omusajja anja anoonya mukozi bo ne bamugamba ndi omukozi kitegeeza kuwaayo gw'ozaala ono omusajja weyajjira baamugamba ni okimanyi eyo ekyansi gye wali ofunye omusajja okujja ng'anoonya omukozi awo walina omugambira nti omwana wo katuli wano mwakola kibi ono nno yabakomekereza nnyo ate tubaddewo mu mbeera yonna ku mwana oyo Betty so kibi katugezeeko tukole ekyo kale kwasaganye ensonga then tujja kuba tuwuliziganya ku simu essimu yange ogimanyi efirimu egenda maaso tujja kuba tuwuliziganya ebintu bino si birungi okutwaliza awamu tugenda maaso n'ekifaananyi kaakati n'oluvannyuma awusigaalo balina okulekani waliwo okwegamba essaawa ey'okuba nti ofuuka omukyala naddala ng'ofunye olubuto oba ogenda kufuuka maama waliwo embeera gy'olina okulekika ng'oyitamu ng'oteekwateekebwa kaakati no maama aba ali wano agenda okukolera buli mukazi ekyo kyaye singa nnyini lubuto atwala okuvunaanyizibwa bwe
agenda maso mungeri yokulekania ina mukwano gwe gwanyumiza kino laba atani sokusanga mu buzimu mbere yokweti ku rubuto runo wakati wokubani nanyinyi walabikatafayo ne wageza kwagala okulekania atesa ne bulikaseda bera atama butami atengeri je bamu mubayi bamugambo jamu asalwa mpaka kati omwana kyayagala kwekulekania anonya plan yokujamu rubuto kwango omuntu oyinza ofuna olubuto muntu nofundikira ngate mukyayiddwa abantu emirundi mingi kati munanga okugumira obukyawe kirala n'okuzaala omwana nga tebajja mwagala era abadde ayagala olubuto abe nga alukwa kulamu anyonyola n'olubuto lwennyini lwe yeetiise bambi mukazi watu si lwe yagalire kubanga abakyala abasinga olaba oli abeera yeyagalidde ogenda mu kikolwa ekyo naye najja afuna olubuto nga teyeetegese naye ate luno lwe baamukwata obukwasi kwegamba n'omwana oyo ow'ekibi oyo naye baaba ajja nga si ssanyu si kyeyagalire bino byonna babyogera maama ali mu ddirisa awulira kale amuvuma nnyo amwesibako ntalina kyali mbu ate nga kwegawe yali agenda maaso mu kintu kiri teyagenda maaso na kulowooza nti omukyalo ono mubi mune ewakata kyayinawo mirembe yandibadde akwata okubona dda mukyalo ewaabwe oba ewa maama we naye ng'ate tali lubuto nawuliddeko abakyala nga boogera nti wali eddagala eggaana tasobola okukozesa olubuto nelivaamu kati ng'asooka amugamba mbu ayagala akozese ku ddagala egganda kubanga mbu alina abakyala be yawulira bakinyumyako naye ng'onaamugamba okugyamu olubuto si kirungi kuba omuntu oyinza okugyamu olubuto naawe obulamu bwo bwennyini ne bugenda kubanga ekintu kino ekyoku indusinga kirala kwegamba ekintu kyakakabukasi mu butonde oba mu butonzi tewaliyo olubuto luvaamu nga lweyagalira wabeerawo ekirugyamu kubanga prosesi ebeeraawo yakufuna lubuto kuluzaala naye we oyindusinga baba abamu bafuuka n'abagumba kani nga ono atandika omubulira akabi akali mu kujjamu lubuto oyinza olukuulamu n'oba nga toliddamu kuzaala abasinga ojjamu olubuto lumu n'oba nga togenda kuddamu kuzaala nze sikyasobola kwetikka lubuto kadi bambi embeera eri ewaka wano etandise omukaluubiriza nnyo tetuganye okugyamu olubuto waliwo chances nyingi omuntu okulayikani afa okufiirwa obulamu naye ate n'ekyokudda ewaabwe omuntu gwe baawa omukisa gw'okujjukkola n'afundikira nga mu bbanga ttono nnyo lyakoze nga tewaliwo na kasente kali awo kangi kamala ate okudda mu kyalo ng'ogamba ndi ozina lubuto ate nga nnyinirwo talwagala gundi gw'ofunangako olubuto nga nnyinirwo alwagala ne bakadde bwe bayinza okuleka nti tebakifaako kadi ono yamusuubiza omuyamba maama n'avaayo kadi kwe kutandika okwebuuza ebikopo onoobireeta nyabeeradde bulungi maama ono wampisi nga oyogera ebitakwatagana ku byayagala kadi nga atandika okupalapalanya tamanyi nti emboozi yonna baagiwulidde mbono atunda bikopo abadde atubuuza oba tunaagulaku maama wampi kati tutambula nju ku nju badde mpitiddeko wano nabo ennyonnyola tuli ba promotion tubitunda tugenda tutambuzaako talinayo waddeka wadde kyalagirako nti atunda ono yasooka neyefuula waya n'amuwuliriza bikopo tetujja ggula
Onono ya musa asira. Yukopo mutamuze kewalana. Tetuja kugula. Wama jangu. Uzanya no kuzanya. Kakati munange banga rija lietorora ngabu umanye vya cinema. Na kutengeza filmu eno Again and Perfect videographer Faruku Yamaha Center. Kati mama abali wano owe mikopo kuruno ya iseo mpaka mchisenge. Amrete dakadagala. Basi yamugamba tebajja kugula bikopo atolese bikopo mpaka eno kumbe bagenda kuyikula munu buto filimu yino oya kubo oruyi nyabo bikopo biliwa byotu nsirika soko lete bidagala biwano yategede unarese bidagala jangu. Oh! Oya kala sebo kukukukukula si? Olubuto oya kala kujamu guaru mufunisa. Betting. Betting. Mwanyi mama. Vayo. Nyagala mukuku bide. Ngateli atas. Betting nareko mugenyi mu atapata. Echo chiva ita atapata. Tolina wakundu kidovoli mu atapata. Oyo. Kajowono bagenda kuwa wami. Kuwanga nechiro gula mzi intono. Munange baba kweka hili de munange. Nani ya kule sobe wano. Ulile nduru. Pachiboko mugongo munu. Hata sebo yesho bora goba fumu kalinga bajaji. Dangamu wano. Mulimu kukukukula kwa kujamu mbuto. Yamulinda yesu ni wazalirete. Beti mkwano. Wanyi mama. Beti mwana wange. Munange mwana watu. Munange inachenyaka tutese. Yaja mgonvu. Gola boyo mkambwe. Ata abantu abakambwe kuchebaga na baba gonda. Mama nga mgamba. Saga lulebde mkwela likirira. Kubango inechi kutawanya oba mbera ya bwavu baweta gayuka sente obo buzibwo na mumbera yonna ngo uliro yagala kweta gayuka sente mbulira kubanga ya ulire embozi one muviride ko kweta manoru buta abenga yagala olujja mukubana okumukwata bamukwata bukwasite yalwe yagalira bubango tu kadi mama yogera naye mu buntu na mugato damukure ikani utya. Wano ewafe wewu wano elato ina kula ikani omanya elato saga odemi kula ikani olowozani olimu kozi olimu ana wa waka muna angu teke densonga yo wachi chenga kutaina chainza kutu msako ya duma naga agweto weda likiridabia jowero njamu kububu bao muntegenzi uhulide weringa weyagale njagala weyagale tulabirido mwana ulubuto tulukuze bulunjo zale bulunji. Olubuto olukuliza akebirowozo nakano kazala mtwe gulinga gundi konye mizindalo singa nange kati obo inoku wango bamusanyufu owulira bobelange birowozo birungi byokesha nyinyo ina mu bisere byolubuto ozala omwana nga mulungi echo kitegerekeka era kwegamba ebirowozo tabibera birungi ku mukyala ali lubuto. Uweda likirivu. Uweda likirivu. Mukazi ukweda likirida ngalilu butu ukulu uleleza nyo. Ukubanga ine mbeda jalabe mnyiga. Akana agendo kazara. Ngakali nge chensu tiche juni umutwe. Kugamanga tekata jiri kikabulu unchi. Kati mama ya mugumia. Emele mwenyida bubi awe mbuto banange. Uff. Buliwa nchoka ya bifumbie. Binkubo urusu. Awuli le meme da. Uff. Uff.
Abe mbuto babo na abo na yakubo. Gendo kwete gereza. Auli, imere ayagala okolazi. Abadde ebikako. Tabuchi, imere. Abadde otide. Mwale kime. Kambe yema. Atide tanku mama ye amanyi. Mama amanyi. Neo vena mnyumba yomu niganga tamanyi. Otani kwa kutunula otu yongasi manye nte kuretia. Ainzo kuboru ino otunula mulaini entufu. Katie mama ya manya. Abachala ave mbutu bambi. Emele ngeyo kala akawo kuita akawo. Yeka inzo muu njilo bubi. Aino musanga ngatude manju. Ngao yewa ya gara. Akawo akave manju ako. Nga nemele bajimusanza. Uda bulungi nyo. Ate wasange no kabuyonje yenkoma. Oh oh. Teba vau, musanga ali kutaka aluma alume taka lye manju. Mbuto na zoba nezi na haba mwama gezi, uza aluma ana na agano kutegera. Kadisebo, onumuami, tagala muma nyida, baga ano kutegera gana. Abada mrete de kamere, ajimuiride. Mwana wabandi, nekale gusajja gwe oyinza otyo kwa ulo mwana wabandi, imagine na kumpaka. Numfunyi soru buto, haino ugano kule ikani omuyamba. Kari mama agenda okujja. Beti. Kati agenda omuyita. Muzibushi. Tabuchi. Nagamba kule chikutu ukako. Mpira. Mama takala mula banga abona abona. Agenda mulengera bamuyiride bijanjalo. Kino kinani akikoze. Yoweri. Omanyi Yoweri go baita Yoweri. Kale. Amuyiride sebe bijanjalo. Mukuru yune eno. Ate bamugobera sindi. Okulira okulira na nyini mpi najja. Aine mpi mikono. Wache mwana wabantu muva kadi mukoze ki? Olera ngumi. Mamu baba amujja manje. Ne dalali yali kale kali ali ya waguru. Mamu. Atano kumwanu kula kubayinzo kuyuza akaba. Olenga na bwatunula. Ozanya na chirala. Ono mama mulala. Ya. Oni mama. Mama mulala. Kati ali nyisize dala. Amuje ku BMP, amtute ku judo. Mama kuba judo. Takani mama Betty yakomawo. Uyasemba okuchala wane bintu byagenda bulungi. Kubanga ya sanga family waliwe chitatele de. Katibali wa ino mubu ulira amazima. Nga mga mune muna inge mganda angomanyi. Mwanga tata. Akwe toloza mubu. Waliwe chivata neba kuatula. Bayi itawala. Mama. Nalinzo kuitozi. Kwa gamba nafe bitu lemele demu. Waliwe mbele kubanga ikalubi emu. Si. Na tuini zonga za tuwaga na tugaiga. Ngani nga mgama netu wagenzo kuita nga inache tuwaga lukule kantu kubuli damu. Ja. Gaba antu hawa kuru. Anambu za nyo zozi ziliwa. Ilamu ndio inzo kwebu zoba nsonga chi. Eya kuisiza. Tata wewa ambi ya tido kuogera. Waluwe bintu ebikaluwe okula ikani basa mya boba na finga abantu akulu babiyogera. Ngamga munango omwana yafuna olubuto. Wanje? Ngamga munange ne sagalo benga wera likirira. Nafe twali wano nichirirako. Ngamga nafe twachi manye chintu chala biko kubani chizito jetuli. Ne twebuze chokola. Ne munango omuntu wabayo none sabayo none seche chiba chizo nokola chi. N'omugamba kino, n'omugamba kiri. Omwana, tebawulira, tebawulira. Nga omanyera abaana ba mputu.
Omana bwe yaza bwe yafuna olubuto teyatula naffe twagenda maaso okuleka nti nno nyengeri entuufu ey'okukolamu ekintu nga tulumba famire ya nga tubagayiza mu nsonga ziriwo nga naffe tunoonya bazadde ba mwana n'omwana yennyini eyafunyisa omwana watta olubuto ng'era omulenzi teyagaana. Wuliriza emboozi mbu baayita bazadde b'omwana mulenzi eyafunyisa omwala ono olubuto ne babatuuza mu nsonga era tebayeegaana ne bagamba nti omuwala bagenda kumuwasa mu butongole era tukuyise nga twagala tube nga tukola ki tukola ku ky'okuteekateeka omukolo ogwo njagala olabe. Bamunyonyola lwaki bamuyise nga tukusaba ulira muwombeefu okize omwana basaba maama omwana bamuwase mu butongole sinjabayaba basaba maama omwana awasibwe mu butongole netugamba owaayo akakisa wadde nga gwajjamu gutale mukisa naye netugamba tugende n'ekiriwo nange neŋŋamba ebyo mukulu munnanga alina okubeerawo tubikkaanyeko ffeera biggwera wa ensonga lwaki oke maama agamba ki nkwendyoke n'agamba omanyi sooka ojje katono kanzi kiki ate lwaki tetumalidde wano lwatokolidde ayinza okuba naye ayina ekyababiri omanyi wabeerawo ekyabasatu ekyabana ekyolukale n'ekyomu n'ekyababiri kati nga tamuze mumanju ku lusebenju ngamugamuna ekintu kyembadde njagala okubuulirira nange ensonga bulijjo yembadde njagala okubuulira njagala ogume ensonga eriwo omwana omukyala ng'atandika kumunyonyola ojjukira ebiseera ebya kiromo baali baakamala siniyafe ku kiromo awo ennaku ezo ze baagenda maaso awo era bye bava ku ssomero naye okubeerako ewaka emirundi gyonna ogijjukira egyali emirundi wena okuba omuddiriŋŋanwa kuba naawe okufubutukaako wabanga omuddusi waalire byonna obimanya ebyaliwo munnange we nasemba okulaba oluvannyuma lw'okuba ni nali saddamu kulaba we namanya nti kisimanyi wali watambulamu bange erere we namala nga sikulaba munnange waayitawo akaseera katono ng'omukyala ng'amugamba omwana oyo gw'olaba gwe bagenda okuwasa omwana oyo beti omwana oyo muzeeyo mukojo ogwamuyitamu waliwo ekintu kyotasobola kugumikiriza pata zaata epata zaata zaata nga bamunyonyodde omwana wano tutandikira ekitundu ekyokubiri ebadde olaba kisooka nate nga bulijjo nagayizigenda mu perfect videography okuva mu Busega Film Productions abankuumire.